Muli safe naffe. That's why tetugaba power. Power tumukuwa omukozesa eki? Do you know the how power weighs? Omanyi power bwazitowa? Do you know the pride of holding power? Okera bukezi msimanyi tukuwe power. We don't. Oyina oba omanyi bwe bamukwata, omanyi bwafaanana. Do you know power? Oba okeera bukezi kubanga olina ababoda bakwetoolodde balani skin, nolowooza mbu osobola okufuna power. Waapi weewe gwe? Msimanyi we believe in him, he's our generation. Nyo. E Nigeria teri bavubuka. Isn't Davido youth? Davido si muvubuka oba Burna Boy? Lwaki tebeesimbawo e Nigeria? President wa Nigeria wamulabye? Obwa president si kyekintu kyomala galeetako olujanja. Aa, olina okuba oli ku fourth level of Maslow. Mu Africa, fourth level of Maslow bagiyita actual self realization. Nakagibasomesa emirundi 2000. Buli saawa egisomesa oba ogenze ku shortco embuzi eno Maslow netova eri okyanoonya byabugagga. Simanyi nzimbe wali, simanyi nzimbe wano, muganda wange azimbe wano, mbu naawe tukuwa obwa president. We cannot. Ba youth newe bawera 10 million nga baagala ofuke president, we cannot make you president. Fesi si ba youth be batubuulira okufuula omuntu president. Aa ah, no, please. Akakajanja kamwe ka ku TikTok era gye kayina okukoma. Simanyi we are the most big number. Hey, wemuba big number and so what? Omuntu omukulu omu avaamu ba youth 2 million. Sudiru Museveni avaamu ba youth 5 million. So number doesn't go. Si kyekikulu, substance. Tetumala gagaba bwa president. Bweteekeko on your own risk, whatever comes with it. To protect the power, we do it with passion. We are not even heartless about, we are very heartless about it. When protecting the president and the power, tetuzanya. Emboozi ziggwawo n'olaba ku face entuufu n'otegeera ki kyetutegeeza. Bakubuulire, jangu, welcome everybody. Omanyi mulina akajanja kemujja mu Europe, nyo democracy. Jangu ne democracy wo. Patricia Sewungu, jangu. Omanyi mwogerera nnyo mu America. Come from London and participate. You will realize what power we mean. Tetutegeeza mukuuma power, okitegeere. Jangu n'akajanja kaka human rights, jangu nako omusalaba kanansa okuva mu America. Naye oyagala kwogerera eyo, come down here olabe kyetutegeeza mu kukuuma power. We mean business. True colors tuzijjayo n'otunula mu face nga zikyuse, nebyobadde onyumyanyumya ebya social media nga si bye tuliko. Oyagala power gwe ofuuke commander in chief, yeah. Naye mujooga mmwe, mujoze, mutujoze. Ate Museveni yaleetedde abanawayinki otujoga. Museveni gwe otujogezeza bawanayinki. Fe abasirikale tukwate obuyinza, aa, tubuwe buli ajja in the name of democracy. Democracy tumuteekawo wa abazungu kulaba on paper. You try us on your own risk. N'ebyokuddamu abazungu tulina.